Lwaki Gen.M7 atya nnyo Bobi Wine natuuka n'okuba ng'akola byonna byali mukola mu kiseera kino ebiraga okutya okwereere. Njagala tubitunuuye olunaku olwaleero, ntambula nange tubive kumu ng'ali akatogo, obeeko by'osobola okuba ng'otegeera. Wabula nga tetunnaba kuba nga tutuukayo, njagala tusookeko wano. Olunaku lumu oba ku social media ngenda ndaba ebifaananyi ebya Bobi Wine ebiseera ebikadde ng'akyasimookinga, ng'akyakwata kayaga. Bangi babitambuza, babifuula kivumo era babifuula kwega kyakulwanyisa gye bali ery'omunafuya mu kariya ye ey'ebyobufuzi gy'alimu. Naye olunaku olwaleero omu ku bantu abasinga okutambuza ebifaananyi ebyo ye mukulu Frank Gashumba, y'omu ku abo abakoze omulimu omunene ennyo okukwata ebifaananyi bya Bobi Wine ebikadde, ebyobulamu obukadde, n'abireeta mu mbeera eya bulijjo. Bangi bangi bazze bakikola. Olunaku olwaleero mukwano gwange, njagadde nkukolere ekyenjawulo, nkuleetere Generali Yoweri Kaguta Museveni we yali mu myaka emikadde, munnange ng'ali bw'atyo. Singa buli muntu ayagala okuba ng'anafuya omuntu ng'ano nayo bifaananyi bikadde, kale nno twandibadde oba tulowooza tutya? Naye nze ndowooza buli muntu musa ayina gye nvudde, buli muntu ayina gye nvudde we. Omuntu asobola okubeera omubbi n'alokoka era n'aba mutuufu. Omuntu asobola okubeera kyonna n'akyuka n'afuuka eky'omugaso. Obulamu bw'ensi bwetooloola, bwetoolovu, ekyo nkiddamu. Kubanga abalaba Gen.M7 ow'ebiseera ebyo awo bakugamba nti emyaka 1970, emyaka egyo mu 70 Gen.M7 yali afaanana bw'atyo, si ng'ono gwe tulina, kw'ossa ne mukyala we Kataha Museveni ng'akyali kibooko, ng'ekyali mbooko, nga bagiwako amatanoonywa baaba. Naye kaakati ekyo kye bayita emyaka. Emyaka kintu kirala nnyo era tugenda kitunuulirako mu maaso awo, kubanga bye byokubitiisa Gen.M7 ku Bobi Wine. Emyaka tokizannyisanga. Ebimu ku President Museveni byasinga okutya ku Bobi Wine mulimu ekigambo emyaka. Byonna tugenda bitunuulira. Wabula njagala mukwano gwange ogende maaso n'okuba ng'owa video ya like, subscribinga. Gambye wa video ya like mukwano gwange, subscribinga. Njagala otwale omukisa guno okubategeeza bannanga abakwata waka ne mumujja kuno ne mumuteeka ku channel, tubadde tetwagala oba oli awo ku strikinga mu ngeri yemu n'okukubya copyright channel eya DPTV Uganda n'eya AKTV. Bannanga abajjako waka mutukola si bulungi. Nekale ngenda kuba nga mbongerayo. Njagala nsoke nzikatirize ekigambo kino, mulekerawo okozesa gye nvudde w'abantu nga mumuleeta mu bulamu obwa bulijjo. Fa ku kyendi kati ebyo byonyuma entakera si nsonga, gaali madaala okutuuka eno gyendi. Ekyo nkimaze. Lwaki Gen.M7 atya nnyo Bobi Wine kye kibuzo ky'olunaku olwaleero? Lwaki Generali alina emmundu, ayina obuyinza, yabukwata 1986 amaze mu buyinza emyaka 36 n'omusobyo, lwaki atya ataina yadde akambe? Lwaki atya ataina wadde training ey'amagye? Lwaki atya omudongo omuyimbi? Lwaki yandibadde atya amacha mu byobufuzi? Byonna bibuzo. Omusajja ayina experience alwanye entalo mawanga, lwaki yandibadde atya akalenzi nga we bakayita just omuyimbi mariachi omukubi wa jita? Lwaki yandibadde atibwa? Tugenda kutambulirawo nga tetunaba kubanga tugenda wala. Kwata ekigalo nyiga ku channel yaffe ogisubscribinge mu ngeri yemu. Genda maso n'okubanga ate owa like video yaffe.
tewali buzibu tekiri mu sitani singo jikuata no sharingira ko ne mukwano gwo nabako nokumanya okumanya tokwesigalizanga batugamba amagezi muliro kakati no tugenda kusetule mbozi wuliriza bulungi odieno jimareyo nsumuru dona ko lwalero njagala kutegeza mukwano gwange nti munsu wali ekinche bayite emyaka jeno yoweri kaguta Museveni bwe yali muto yatunuliranga ba Idi Amin Dada na tunulira ba Milton Obote nge miyaka jiba ubi dakawero era mu kiseera ekyo yalinga tunulide nga kimu kyagamba bano bagenda yalinga kimanyi buterevu nti ne baba bekangabirizo buyinza babwagala batekeddwa okuvaawo ebiseera ebyo Gen Museveni ye yali omulenzi omuto ebiseera ebyo bebali abavubuka babavubuka mbula karevu naye yatunuliranga ngalaba Obote tebakyayina lugendo balukongwa binayisa yabalabanga nga tebayina makulu mu kiseera kino emyaka tijimuweddeko Bobi Wine yatunulira Museveni buli kyokola subira nawo kikukola kakati olwaleero era singa wali wakakyusa emyaka Gen Museveni yandibadde yakyusa dde emyaka ni olw'okuba nti giri kusaidi ya Bobi Wine baba amutambuza kannajinaji ekyekye emyaka kye kimu kukireta threat eri Museveni okutya Bobi Wine ekyo kimu ninga kiwunzika kakati bwe tubanga tuvuddeko eyo njagala omanye mukwano gwange nti Gen Museveni we yajjira yasooka n'abonyabona nnyo nga yeetaaga international community gyali talina njagala kujjukiza eno Idi Amin Dada yali yeefuga dda Middle East amawanga gabo warabu Idi Amin Dada yaliyo Gen Museveni tiyaina buganzi nnyo mu bazungu kya musumbuwa era n'olutalo olwo dwamumenyamu kakati obuzibu we buli nti Bobi Wine yakamala emyaka esatu ena mu byobufuzi Bobi Wine mariachi omusunyi wa jita omudongo kabisa abantu bewandi badoloza nti weba controlling enseno beba singo kumwetanira uitsero omuntu watukira kulevo nga bamuyita nga bamu recognizing international locally and international omuntu oyo abafuse threat nga fenna tukimanyi bulungi nti amawanga g'abazungu gega singo okuvujjirira amawanga g'abafirika ife bakadugala gega singo kubanga gatuvujjirira ensimbi kale no threat Gen Museveni jaineri Bobi Wine nibwo wulira buli watambula amameme gaba kuba amameme gaba sikuka dwa mwana mulenzi ono amazima gali nti bamanyi kyasobola okukola bakimanyi bulungi nnyo bakimanyi asobola okusiba buli mukutu oguvaamu ensimbi bakimanyi nti asobola okusinziira eyo nafuna amanya genjawulo kambagambe ekine kinchimu abazungu bepapa batunulira vali eri mu muntu batunulira n'emyaka buli batunulira emyaka jonga jigenze batandiko kujjaka amaaso amaaso bagatunuliza omuvubuka bagatunuliza omuvubuka kubanga yalina value ekyayina ekiseera mu maaso mu kiseera kino omuntu alina value ye Robert Kyagulanyi Ssentamu mu nti ne bagamba bapokere Gen Museveni essente mpitirivu believe me tacha wangala banga dene choka Bobi Wine achaina ekiseera achaina ekiseera kinonno nacho kireto bwera likirivu eri muami Yoweri Kaguta Museveni etibahabulwa ne government buliwoge na maso nja ku example binji mwebye mutunuli ani mubibusa amaso binji Bobi Wine byazakola obaba nabya bufuza baze bavuganye Museveni bibaze bakola nga abantu babirawo ne bagamba atamutide tamutide amazima gali ntitajja kuvaya agende ku national tv agambe ekyo tukitide nga president nga omufuzi ekyo tajja kuchogera naye njagala kujukiza ya kantu kamu nti abafuzi batia naye ne batagala kulaga buvumu kugamba bunafu bwabwe Gen Museveni ono ngajja Obote yamanyako nti Museveni ajja naye yakalabanga kalenzi
tiyakawa makuru. Yatunulira kali akalenzi. Tiyatunulira manyi gali munda wa muntu. Era yagendo komekerera nga akalenzi kabali kali mubalira munda nga njoka. Dwachi ngezaako kuwa kino nti bajja kulaga bano ba elites bano abeita abasoma abajja ku ma TV Bobi Wine taina kya sobola Bobi Wine taina manyi Bobi Wine taina chi na bebigambo byebogera ebyo byonna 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 biba kunafu ya muntu na ye I want to remind you tebanafu ya munafu banafu ya wa manyi tebanafu ya muntu munafu banafu ya wa manyi. By the moment omuntu wotandikira kubanga kyoyogera bachiwa makuru obera wa manyi era teba kulimba mukazanyo k'ebyobufuzi mu gwanga Uganda abantu bali babiri abali mukwesa omu okugamba abali kumpichi abali mukwesa omweso kuliko Gen.M7 kuliko ne Bobi Wine omuntu omulala ali mu biyingirira ate nga ndaba ekiseera kye kikyabulira ddala ye Gen.M7 kuba ne Katonda n'ageza kikola Gen.M7 n'ava mu bulamu bw'ensi eno olunaku olwaleero sirowooza nti waliyo kuba nene abaliyo eyo abasobola okwata entebe ne bagamba Gen.M7 taata tuula ekyo si kirowooza tuddeyo ku mboozi yaffe Bobi Wine dwachi threat eri mwami Museveni ne government ye dwachi threat eri government ne Museveni himself kakati mukwano gwange njagala owulirize bulungi wano naye nga tetunaba kubanga tutuukawo ngenda kujukiza wa video ya like mukwano gwange mungeri yemu genda maso n'okubanga subscribinga wano tubeera n'amawulire aya buli kimu ekifa mu bisenge ngenda kusaba at least fisanga y'obudde owulirize kumbozi kumawulire stories zetukola wano ku DPTV Uganda nyongera okubeba zaako mwenna namwe abali eyo abayise mu lunaku abaluyisemu obulungi abafuniddemu ebizibu ebyenjawulo Mukama Katonda abasasire mikwano jange njagala okwongera ogenda maso nga mbagamba nti Bobi Wine still threat eri Gen.M7 how oyinza okumbuza dwachi bino byonna byonna obyogedde naye ensonga enkulu eri luddawa era abalala bagamba nti Gen.M7 tayina kyatya ku ntalo zaalwanye bebi kwegamba bato zazaayitamu mukwano gwange okutya Bobi Wine layisi kakati ekintu ekisinga okubeera fane kyekino ngojeke mundu nyinji ezibeera mu bantu kubanga abantu bebakozese mundu bogenda maso n'obala amaje ne polisi oba ebitongole by'ebyokwerinda twandiba tuyina amaje agatawera mitwalo 2.5 kakati population y'eggwanga Uganda eri mu miliyoni 4.5 kakati njagala okulaga threat endala weri nti omuntu aina population kuba na ababiri ya Robert Kyagulanyi Sentamu ebyembi atenga kirungi eri Bobi Wine kibinyi eri Museveni ajina local and international kakati ekyo kintu kirala abantu beba wangule entalo si mundu kubanga nabo benyini nyini abazikutte bantu chebakola batambulya ku ndowooza zaabwe mwabo mulimu abawagira Kyagulanyi mukuwagira Kyagulanyi balinda emanduso ekyo nkimanyi ne Gen.M7 akimanyi era mu bintu by'endowooza nti mwami Museveni tabyagalira ddala mulimu ekitongole kya polisi njaga leero kujukiza nti polisi ya Uganda yatandikibwawo basajja bangereza era ekiseera ekiyise be babadde bagisasula omusaala kakati mu bintu Gen.M7 byatayagalira ddala mulimu kibayita polisi kakati nga nkuzaayo nti population y'abantu eri ku side ki abantu kabeera kakugama bwe basalayo ne bagamba tukole kino basobola okuwangula olutalo kubanga ekyo kya bulijjo tubirabye mu nsi nyingi okuli South Sudan n'amawanga amalala mangi nga bannansi we beekyanga n'amagye
gakola ko chigakoze ne gamala ne gagamba abaye tufachi dwachi tufa abantu tabachi kakati population bwe bange sazeewo esobola okujjako mwami mu 7 oba jeno Yoweri Kaguta mu 7 chokaka kakati wano anyayi na population genda mu comment section mukwano gwange ntera yo bubaka ongambe kubano anayi na population yaba na Uganda tuogere kale waka tuleke kuogera international nena cho obo chagade ochigattako kakati mukwano gwange ebimu ku bintu byetutunulira nga tojja biwakanya mulimu okukula Gen.M7 yakuze anonya omusika achabuze ebistudia gendayo chetwaze nacho dala chitufu aina ekyokutya ku Bobi Wine aina Bobi Wine wayinza mutisiza kale tugende wano mukisera kino nga Bobi Wine atuse ku level ewulirwa abacherupe Gen.M7 bali mukugamba nti besonywe Africa atenga bwatambula bwano nayo obuyambi njagala kutegeza to mubitwala anti bino bi for just first just granted okubanga bagana entindo za mafuta okula gandi no Bobi Wine threat eri government ya Uganda ne Geno Yoweri Kaguta mu 7 nabo bwebali ya kusuwani emu bino bye bigambe bize bibao tujja kujukira nti sage zibaddewe za mafuta oil pipeline njagala kutegeza nti minister wa foreign affairs yavayo na ategeza nti banna Uganda omuntu wo kunenya kwenkonome ya Uganda okubanga eribweti ya Robert Chagulanyi Sentamu ya Bobi Wine era yategeza bulungi nnyo nti singa Bobi Wine bwaba agenda mu bazungu asoka wali ne basoka bamubulira engeri y'okwogeramu na biki byateekeddwa okwogera ekyo kike kikulaga nti amazima gali nti atiisa ne tujja ne tutuuka tukimanyi bulungi nti IMF akasente tekyakawa Uganda mu ngeri emu tukimanyi nti wano tulina omukago ogubadde gutaba bannabyabufuzi omukago ogubadde gwetabira kugamba ogukunganirwamu bannabyabufuzi ogumanyiddwa oba oguyitibwa iPod iPod yasasise niyo manye yasasise yasudde iPod ye Bobi Wine omwogezi wa iPod yavayo na ategeza nti bino byonna byonna bituukawo dwa NUP then my question is oba comes here ngambuza NUP yani siya Robert Chagulanyi Sentamu kitegeza obuzibu bw'omukago guno ye Bobi Wine atenga tukimanyi bulungi from the start yagana okwegatta kumu kugamba kumukago guno yagana okugweta bako echo nacho kikulaga nti ono yafuuka threat engeri yokka jibata sobola oba engeri yokka eyokumukakanya oyinza okumbuza weri esobola okubaawo naye si nyangu engeri eriwo kumukakanya kumutta naye bwe kibanga okumukwata obukwasi kisobola okutabangula eggwanga naye ate okumutta ngenda kusembyayo kino nti gwe wenna alowooza nti no Bobi Wine si threat eri government ya Uganda ne Gen.M7 njagala kujjukiza dirwe baali bakutte Bobi Wine ne bamutwala mu kkomera ng'oggyeko omulundi ogumu gwe bagezesa ne kibookya kyabalya kyabookya kakati mukwano gwange njagala ojjukire nti Bobi Wine bamukwatya bitundu bye kalangala naye ng'ennyonyi yakalinnya bweti baategeereza can you imagine ng'ennyonyi tennaba na kutuuka magere wabula bakamusamu kye basooka okutegeeza kwe kugamba bannamawulire ne TV stations zitandika okubuulira abantu Kyagulanyi bamutwala luddawa era baategeezanga bamutwala waka emagere kitegeeza baali beeraliikiridde kyekiyinza okutuukawo oluvannyuma lw'abantu okutegeera nti nno akwatiddwa era mujjukire ekyaliwo ennaku z'omwezi 18 ne 19 November 2022 byonna byonna mubijjukire njagadde okuwa ekifaananyi ekyo
kankutere wano njagala obere bulungi subscribing ku DPTV Uganda mukama.